bichi byakwogera ku bayimbi abapya abasinga okwogerwako propaganda oyo tawainezzo bichi bwe bityo inezzo leyo nange mbambiraba bacheroza bagamba inezzo leyo biswanka nange ndozo bangambe fujjo lingi kati ate obuzibu namanyiranye ebyokujeregereza ngera nojeregereza munaye ng'osaaga abamu ne bagamba oyo alabika amalala kumbe munaye oba mulwaliro. Okay, so 224 abadde ate okusinziira ku 223 wali okubidde ojidde nnyo n'oyambuka n'abavuka banno. So 223 ne 224 omulaba otya mu ndongo? Endongo fenna tuli awo era tukwasaganya buli omu okusinziira ku kyaba yandisobodde. Okay, bwe ntunulamu era tewaliwo nnyo bayimbi bapya balabise omwaka guno ekituufu kuba wetwajjawo tewaliwo nnyo bapya yabeera mwe bali abagezaako ekituufu kati bwe njogera ekyo nga bw'okyogedde nti twajja gogola ndongo bagamba awulira amalala. So munaye fenna buli omu abe agezaako kuyiya wekiri. So mu bayimbi abazze guli omwaka omwajjira nabo ba Acidiki baani? Acidiki si wa mwaka guwedde ssebo kale myaka nga 2-3 yabaddewo. So mu myaka egyo yeetongodde akozeemu ekivulu. Enteekateeka olinayo omwaka guno oba ogujja okuteekayo concert ya gwe ng'omuntu? Nandigambye nandyetaaze naye okusinziira ku ngambe setup ya wano bonga bo n'abantu babeera bajja kugamba atanatuuka okitegeera nze ng'omuntu ati abantu be bafuga munaye ofcourse be bajja mu maanyiga abantu nkolera abantu ayimbira bakiwajja ate ndina wa people power bane oli wa people power Bobi Wine mbozi wembobanga okyogera ku radio wano bayinza okuba bu radio ya bwananyini eno radio ya bwananyini kitegeeza bwananyini byo Bobi Wine wano musinkanyeko nga ntandise oyimba sinnaba nate namulinako ewaffe awe Buwama netumulindira netuwaga ngazeewoko mu kunoonya obululu. Gundi Big Eye, so as Big Eye in a concert, I think a Big Eye umusinga amani, umusinga nino be amani. Buli omu alina amasanyalaze ge onaayina agage. Sebo Big Eye yasooka wono sebo. Big Eye omanyi gali Big Eye aweze emyaka 12 oba 15 ng'ayimba. Big Eye munene nnyo kunze. Ensonga y'amasanyalaze okyagikiriza mbiswanka nti ono alina amasanyalaze oli alina notayina. Ani alina amasanyalaze muyimbi kyalina amasanyalaze kati? Bana abalala just beerimba ba TikTok bezimanga top 10 abo ba TikTok. So endongo tunulire endongo ojja mu ndongo so fe endongo maka kuno tukirabye badde down enyimba tubadde n'enyimba ng'enkudi n'endala zibiwato ze nyimba ze tulinamu ye trend gye tutambuliramu ate tubadde tukyali awo n'enyimba ng'ezaba Betty Mbolokoma ne zizuukuka atakwagala oba omulabe ze zikomawo bahajawo n'amajuliza ziserena kitandise okusituka music yalaga direction iragawa endongo ye Uganda kyekikulaga nti ye music omulungi nti aweebwa bagiyita batya credit ali music oyo nga ogambe atakwagala oba omulaba ayimba kalungi bwokawulira enkuli naye akoze sente kati ava London ali London tanakomawo trend yakajja of course balina okitinkisa ate kiri awo kiri valuga so babitinkisa munange bye bamanyi naye nga tefe abalina good music febe nsimbako essira nowera nogamba nti mwana alinga radio mwana. So wakoze wakola collab gituwulidde ya John Black letwala video, what happened? Collab bwereero oluyimba balumanyi n'empiteeyo baluyimba wakwata kifaananyi adde mulingo gambye ono nzirira naye nze sijjabuya balumanyi tewakwata kifaananyi video John Black yancha like yambulabulako kawo Canada ate bisisimana genze muti ne mutakwata kifaananyi nenga ate sawa binaso omunonyako just nange ndudde omunonyako mwali top artist kaya mwesi bakenyumba so tunulire endongo yo biswanka muyimbi abantu ko bagambye mvuka mutayimba bulungi naye amalala mangi lwaki olowooza bagamba amalala mwegali imbebyo biga anti baba batidde amaanyi ne radio we bamugamba nga mweze radio si be bamugamba nga alina effujjo biki baba bati ababa bawulira byokola byanjawulo kati abanoonya ekikuba of course bwanajja tugeze ku radio wanakogerako waliwo omuyimbi omupya naye ekigenda omusula malala kati n'abantu bakitwala byebyogerwa ne kabe politics uliriza ojja kwesanga abakyogera nga be bantu abalina access ku bayimbi because either oli asobola okukubira
jango nyambe ku bino kubuherere n'owogaana n'agamba agomalala otumanyi n'olumu nateekako sheka wukwe eyo nemuteka notajja wansaba sente zitalinaayina hiiti efuusa hiiti olimbye oba wakubira biswanka mulala oyinza oba bakulimba n'abali mu manya gaffe enamba gy'olina eyabiswanka eriite esembye emeka ono y'omu ku bansuula bano so tutunulire nga tudda mu kayimba akapya kogenda okunoonyaawo atufune masimu so endongo nga bwetambula ne generation empya olowooza generation empya ekyafuga enkadde ekyafuga old guns the likes of Bobi Wine kuba omukungiriza wano ba alien enkadde ekyafuga nnyo nengera n'abapya mwe bali tugezaako tukola era tusaba batuwagirire kale katufune kayimba kabe tukomawo abakyali bagenda kusoyambulemu ekibuzo kimu atufune amasimu tubajjeko nga tubalekayo ennyongeza enamba emu tufune akayimba kabe tukomawo bamusoyeyo kimu tulabe nga ate tugatta engeri gye kigenda okutambula otherwise tukyali n'ebiswanka kayimba kakapya kano bakayise everyday akasumulude ndowooza kali mu nnaku nga meka nnaku nga 3 4 5 2 3 katukafune bakayita everyday tukomewo wanji taata esebo esebo kireka kalungu gye bavugira ez'empaka vuvuvu esebo wanji mzee wange ndisitede papa yagamba ne woba omukozi tokolaki tongoba nga akajja goli ka mutawaana kyakabi papa engagala kyalika nesona nakunzaani ayogeddeko nebiswa ango nange nesiimye kubanga ndina omuwagizi esebo ikirengeze nisakausindikireka kalumulayo wanji taata oluguudo omusajja wange ne bamuyingiriza omusajja bigayi amasanyalaze okuva wa principal yagafuna kale eno yesebo simba faluku kwaddiida asembayo tugende omwagala nnyo biswanka webale kusiima papa kale sikweyanza naye abuwemba ekivulo ekiddako okutegeka biswanka omu ku bayimbi balina okutandi sebo webale kusiima taata Patrick Ambassador Big Talent sho bwete bweba taata tolina kukuba nnyo abantu bayinza olowooza abantu be bamu tulekamu n'abantu abapya anko kyakabi nnyo boti yakubirako kasimu natamba omwana okikuye oba gwe yamunoonyako okungiramu okuyiwamu kasente then ekintu ekirala biswanka nti example zatuwatuwa example za Mose wali okuteka obuddeko n'okyalako mba Mose ekisembayo ogenze n'ogamba nti olali Kyagulanyi alina amasannyalaze olowooza nti olali Kyagulanyi wabeera nga biswanka alina shona atakuteeka ku mitimbagano kirina engeri kinafuyamu obwagizi oba twabeze ebitalo nga Doderi wai kabaka mukubye ekivulu ekyasooka wakuba oluyimba lwa hit wali osunda mafuta pump attendant omukulu gwe yali okolera wali okolera ku petrol station ki nali ngolerawo amabayitawo bagayita baraka neso banoonyako kati mbavimba balina okunoonyako akalala babuziza kati nati nali ngezekeo abamoze sigendangayokko nasimbadde sifunangako kyanzi nga omanyi nti oba ofukosi wakatandika okuakisesinga ebintu ebimu oba tugambe ebimanyikiddwa ennyo kiba kikalubamuko kati just nti buno budde kisobola okwangwamuko naye era sobola okuyitayoko waba Let Moses Radio kale of course
yabi bwentunulako nengamba nti music we nange wemba nkubyenga owuwe. So akayimba akapya kano kanfuna esimu emu tusiibule. Ndi stereo gamba otya? Sebo. Team Firebase. Nge sebo. Ne anziza abantu ba Firebase. Zex bilangirangi muganda ono n'oli n'abasigadde. Omusajja nange kambuzeeyo. Musituweewo omukyala ono musirisa nnyo. Omukyala bwe waffe tumubuuze. Kati agenda kubuuza kasoke.